emirundi mingi abantu balozo kudukira mu mbuga z'amateeka kyekisembayo sembayo puliada nga bali wansi w' ekibiina kyabwe ekibata ba kiuganda law society kirowooza enkola ng'eno erina okukyusibwa akulirayo ekibiina kino francis gimara agamba nti ekyabuli nsonga okugitwala mu kkooti kyongeddeko emisango okwetuuma nga n'abantu bangi basidwa mu makomera olutakoma to handle disputes that essentially require political as opposed to legal solutions. We understand from our membership and the general public that various persons have been arrested, including our members, and some have been charged and others are yet to be charged. simon kiobe munnakibiina yavunudde ebigambo agamba nti waliwo ensobi mpikirivu zikoleddwa mu kukwasaganya amateeka nga kati yessaawa kino okukolebwako ekisembayo ne tugamba judicialy engeri gyewaweebwa amaanyi oku acti nga teri kyekubirira yes yeyongere okulaba nga independensi yaayo ejyongeramu ki amaanyi nga teyeekubirira luuyi rumu oba lulala bano balowooza nti singa bannabyabufuzi bakkiriza okwogeraganya ku butakkanya bwabwe olwukiba tekyetagisa kuddukira mu makooti ffenga uganda society era ngaamateeka ga uganda bwe galambika ensonga z'ebyobufuzi ebyokulonda zimaliddwayo kati fe twandibadde tugamba nti abantu bano bonna bandibadde begatta nebatuula ne bogeda nebagezaako okugonjola ensonga ze balina mu ngeri y'okutegeeragana bano ngaabalwanirizi b'eddembe lyobuntu abayuganda human rights commission nabo tebasirise ku nsonga yokutyobola eddembe ly'obuntu erikudde jembe mu ggwanga nti tosobola kugalirira bantu kweyagalira mu ddembe lyabwe era ngaekyo kikyamu etugamba gavumenti ne tusaba gavumenti erekeraawo okuvumirira amateeka era basse amaanyi mu kwagala okwogera n'okukola ki n'okuteesa mu buufu bwe bumu bano baagala balwana olutaale olw'okujjuzayo siga eddamula okulaba nga bagjaawo ekyemisango kwetuuma bana batugambye siga edamula lyerimu ku masigo agasinga okuwebwa ensimbi entono nyo nga kino kibaviriddeku okukola emirimu gyabwe mungeri eyakasoobo tujja kulobinga okuraba nga judicialy bagi wa financial independence ate nga nokulaba abalamuzi abalala batekedwawo kati ekyo ekiba kikoleddwa kati then otandika okkonkono okuraba ani akola naani atakolaki atakola naye nga ekitongole ekiramuzi kyalinga bwe kiri kizibu nnyo okulaba akola naatakola kuba batono ate emisango mingi sente entono tebalina